Tukwaniriza mbasalima Habo Research Center. Aba kugumu kunonyereza kudagali obutonde nokuli janjabisa. Tujanjaba endwa denga alusazi, sukali, hypertension, okusala omugejjo, endwa deza abakyala n'abaami, n'endwa endala nyingi. Tusoka kukebera munkebere y'ekizungu, olu ne tukujanjabisa eddagala lyaffe ery'obutonde. Tusange nansana ku masitowa ku kizimbe ekyakatale. Yogerako n'omusawo waffe omukugu ku ssimu 0752-41-45 oba tukyalireko ku mutimbagano gwaffe ogwa www.basalimahabo.com. Basalima Habo Research Center. Good health is our promise. Malayo. Wali ya chifuruma gendo furume mbu wali ya chifuruma. Tugenda mu garden. Kili leri wansi. Hey.
Wonderful.
Ayi katonda chitafe, katonda mwana, katonda moyo mtio kiripo. Tukwebaza nyo, oruna kuna olonji, watu wate. Tukwebaza, onomzana o Rose, nomweleza o Ponciano. Tukwebaza, olabagenyi wafebo na, abetavye mkolo guno. Ayi katonda chitafe, weyakola, ekula linegeo mkumbo kutokopo. Tukwebaza, olabana wabano, wakunye kula gino. Tuagari wakuba sabira, koyongero kwa omusa. Kuyongero kwa ibiru nchi nkumo, beyagari le mkula ilio kumbo kutokopo. Baweseri nyalio, kaitana na ishtiwa, wana mwakaga we, na wana wabana abeya. Ayi muka makatonda wa petusa kwa tuwa mkisa, yongira ukuwa mkisa kuruna kuruno, kuyagari edemo, ya kurusa nyukiremo. Ya kukusawa kutabi Yesu Kristu, muka mwakabeya. Amen. Ama abile na mwe. Kwa kondo miza wa kulikanti. Patri, ne mwana, ne mwe mtu kilipu, kwa kutabi na mwe, ena kuzona. Amen. Oyagala omukolo gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot, na buli kimu kyonna ky'oyagala. Fe tusobola okkuba ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankulabi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino: Note 7, Note 2, emu Note 4, emu 25. Oba, noti musavu tano tano, satu emuemu, musavu satu emu. Oba, noti musavu musavu musavu, noti biri satu, nyan noti tano. King Montage Photo Studio, fetu sobolo kuwe bijukize bironji. Ateno mwana watu kusinti izo mtu wabu lijo.